Abataka ba Buganda abakyalimu empeke era muve mutandika okwogera ensonga zino. Bwe musirika kitegeeza na mu Buganda mbuliddemu olukwe. Nze ogwange ngwogedde ngumalirize ebbanga ddene. Naye abaana abasirise mwe munaamanyi okusinziira ku kye kigenda maaso. Kansokenza nnyo butambi buno buli bubi mugenda bbuulira bulungi nnyo. Katusokera kano. Omwami ono mwamuwulidde video nazitaddeyo dda. Mbaga ekitundu ekisooka kya Buganda ekitundu ekyokubiri ekya politics mu kirinde kijja kika. Wulira omusajja ono mukulu ebigo byayogera. Bintu ki ebirala ebisse bitundibwa n'ebisse bidibakibwa ku mulembe gwa Charles Peter Mayiga? Kansooka nkuwa ebibiri ebinene ebitazannya. Olubiri luli mu lusuubo oluliwa. Engu Mengo. Olubiri lwe Mengo. Kwata ku mumwa jokwata ne ku mutwe. Niwe naliwo nzivye kugamba zisawulira. Nalaba bali tekibapula kutekeko omukono netugaana nevuga nti olubizi kiwa mwete mutunda lwa Baganda mwaka kyobuje emyaka kemaze emingira ebizibu kebadde ebingi omwaka sobola kugwerifayiga bulwire ebugambye zenyina obukakafu n'obuliva mukiko nalimu ntu tuteekeko omukono batemeeteme poloti abalala baga tetusobola kubeera mu kwetaba mu mazina ga nkima kutematema lubiri ne Baganda kano gyeri bagikola waliwo abaagula olubiri lwemmeo baliwo banja kati omuganda buli waali atimanye ekiddako tekiralaki ekyotokutekuma kiralaki ekirala tunatandikira awo nkwongereyo nekiro jakuba bisatu amasiro gekaso bagatunda ani yagula nagamba wiringi baya wiringi seera ani yagula eyagula ye UNESCO ne gavumenti ya Uganda ani agiguza bakatikiro ba Buganda what do you want masaza asatu bagatunda bakatikiro bamulembe guno sibamulala kasiyagala kugamba ekindi keki kikikyo yagala nti kugambe olyoka omanye nti buganda eno teriiwo tulina kugisiikuula amazzi gateeke tulyoke tuddemu tusene kubanga bwe tunasirika ebintu byonna bigenda kugenda nzeira kugambye nti olwatta omwami saagala kulubeera nti olwatta omwami nalumanya tuwaki tewayogera kitoga kunenyezebwa mu maaso saagala kubeera mu ebyo kabisigale ku nti kakati omusajja yakubuuza kekatambi akasooka mugende munoonye olw'okuba nti buli muntu alina ownership of his content genda onoonye ku YouTube page bagiyita Uganda ey'enkya ojja kusangako full video zino omwami ono ng'abawa information olw'okuba nti oli omwami alina copyright ku content we genda onoonye YouTube channel gye bayita Uganda ey'enkya ojja kusangako information esukka kwenu just njagadde bwako party video gye natadde ku akawunti zange ku peji zange ebbiri n'akawunti mwazirabye ze zimu ku vidiyo ezo naye njagadde bwako part of this kati omuntu yena ayagala okumanya vidiyo zino gye ziggwera genda onoonye Uganda ey'enkya YouTube channel eyo ojja kumanya vidiyo ezo bwe ziri ojja zitegeera bulungi nnyo kankuweko nakana akasembayo tusimbule mulyoke mutegeere wulira bulungi nnyo ani amanyi tuwulira ku tikitooko nga bagamba waggwanga lyo tuwulira bino boogera bino tetumanyi talina kakumuntako eyayitamu okufuka omuntako olina akakumuntako oyitamu okuba omuzukulu omutuufu katikiro yalibadde alina akakumuntako ayitamu kubanga ekyangu nnyo bwogamba nti namugera kakaito ya muzaala muzukulu we ganamugera kaito bamuyita ono muzukulu avaawa kinamuwandika ku kitabo bbali abantu abawandika ku kitabo babeka w'ekitabo be baba basenzebwa nga tebalya bwami owulira bulungi ng'oleeta omulalayika wiki ng'omuteeka mu kaseera nga kamusunsula ng'agenda ali obwami nsibirwa bagenda omukebera bati nti watuyisa bubi nejjajjaawo paka kuwulira bubi tusaanidde kulya wano bwa bukozi bwonna bwa minisita nga bamulizaayo bagenda abuli ewalala abazukulu bayitirivu naye ekizibu kyetufunye abantu abalondebwa ne mu bwakabaka bwa buganda okugenda okuweereza teri amanyi gye bavuula bamulabe
ekyo na tukise buganda okwetetefa abantu bantu bamanyi abawairiwaka bwakabaka bwa buganda muntu yenna mulonda awo minisita katikkiro nga bajjajja bamanyi balonda balundi abamasaza balonda balundi tetumanyira gye bava kyovulaba ebimerezi n'ebikundi n'ebikica byonna biri muki mubwakabaka bwa buganda tolina kumanyi nti ono yegundi tolina kulaba nti ono bamuzaala wano tolina gwonyina kukakwata tolina ojja muwaabira omuntu yenna nga tolina bamuwaabira aba mubi nnyo aba mubi tegera mugaali akawunti bukuye kubanga nze ndaba ndi musajja mukulu nenyina abantu abandinakoabantu abasobola okunzikakkanya abo balina abakakanya bamawali baliawo omuntu yenna bwabeera mawale nga tayibika amugambako kyetwala kati abaamasaza katikkiro yalonda abajjawa ani abamuwa kitegeeza alonda bantu bakinywisi kati awo kyo kizibu kyetulina mu bwakabaka bwa buganda saabasajja eno namulondo tagiriiko talamula okulamula tebalamula tebayolamulira kugundi yayogera ku tikitoko ku live yake yesya nga enkondo enkoni kati yali alamulaki kati omukulu ono olunaku olumu ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka mwamuwulira ng'afubutuka omugambo twali tumaze omukwata ewaluma n'afubutuka ekigambo kyebutaategera lwaki yafu kifubutuka yakifubutuka bw'ati yamanya bazzukulu ba Buganda basituse era bategedde Mayiga yaani nti musajja Munyarwanda yamanya baminisita bali emmengo bonna basinga obungi Banyarwanda ate bafere n'amanya tumusuzizza ddiiru y'olubiri nga Museveni agimubanja n'amanya amasiro gandibadde galugenda teganaggwa myaka 14 tumukutte n'amanya nti leediyo twategera nti yagigula ne banne n'amanya nti BBS twagitegera CCHC ya Buganda ne tumanya nti zino zonna estate ziyateekawo zonna zaali sere za Museveni abantu bali mu gavumenti ettaka lya Buganda balibbye n'atandika okubanga ategere nti public emutegedde kwekunyiiga olwokuba nti twali tumaze okulwana okujja Ssaabasajja Kabaka mbuwanga musiji bali bagala omuttira ng'ate tulegedde nti omusajja ono NRM bulooko eye mutadde emmengo ono wa NRM bulooko bulanji ku ssaali nabasomera memorandum of understanding wakati wa Museveni Mayiga ne David Wasajja bibagenda okukola mu Buganda almost 70% babituukiriza kati tebamanya tujja bitegeera ono omwami yagenza agamba nti endagaano gyayogerako teriiyo ssebo endagaano gyeri buli kimu kyenjogerako nakugamba obujulizi bugenda kuva tubuteeke ku mmeeza ne bw'oliba ogenze Saudi Arabia ono bw'oliba ogenze tujja kukwata gwe musajja gwe ebigambo bino yabyogera nga tumaze omukwata ewaluma n'agamba tebusobola kukyusa nteekateeka yaffe nga ye baani wulira nkiddemu wayinza okubaawo abagezaako okututawaanya naye okutuwangula kikafuuwe okiwulidde wayinza okuba abagezaako batataaganya naye okubawangula kikafuuwe bo nga baani kibi nnyo kibi ddala wowulirira bino ng'obuganda buwambe wowulirira bino obuganda tebukyalinawe butudde kubanga kikubye mu akafaananyi nti oli azze n'akutwalako amakaago w'obadde osinziirira okulamulanga ssemaka bagawambye bagatutte oba okyalinako obutuuliro oba okyalinako w'otudde kati obuganda bwenkugambira nti tebuliiwo buwambe olubiri lw'emmengo lwe lubiri olukulu terukyali mu mikono gya Ssaabasajja Kabaka amasiro g'e Kasubi kye kifo ewaganzikibwa ba Kabaka bwe baba nga bakisizza omukono amasiro g'e Kasubi nago bakakasa tegaliiwo ayogera ebigambo bino ng'akakasa muganda wa Ssaabasajja Kabaka era mulangira mu Buganda wabula ekyenjawulo ekiriwo nti bamanyi bulungi nnyo n'ani asaanyizzawo ebintu bino bw'abisaanyaawo abitwala wa aguzizza abantu ab'enjawulo abatali ba mu Buganda abatali Baganda wabula abiguzizza gavumenti ya wakati gavumenti ya wakati budde bona era kubeera ebanje emmaali yaayo kuba yo we bayagula ejja bagamba nti ffe twagala kukozesa kifo kyaffe baakituguza
Temuya mugena mwa kanyiza nti owaye mwagula kuwani. Bakulaga nti amuguzizza ye mukuuma ddamula yennyini nnyini. Kekaseera n'Abaganda okwekabirako kubanga ebifo ng'ebyo eby'enkizo bwe birugenda munaaba mukyagenda kusinziirira wa okuddamu okugamba nti naffe tuyina obwakabaka obuli strongo. Kyannaku naye ate nga kituufu. Dani Mulikati yalina funding kuva mu gavumenti. Oweekitiibwa JB Wallace Mbiti yalina funding kuva mu gavumenti. Oweekitiibwa Mulanyazi muli Ssemwogerere baagenda otandika programu zino zonna. Museveni buli programu yonna baali bagibulookinga eya Buganda. Buli programu yonna baali bagibulookinga eya Buganda evaamu ssente. Anti we baasettinga NRM obulooka emmengo. Linda katono wano. Linda katono nnyo wano. Katono nnyo wano. Tenda koka tono nyo wano. Katono nyo wano. No. Katodewa. Njala muliza mjala muza ka video kano. Muka kase. Ntibuli chitu cha Buganda. Chonanga Buganda. Echari kunti. Echari kumulamwa cha buroke ingibwa antiru enale mubroko kulewa higabu ya ingile mengo kulewa nwe chitiwa mwanya mwanyi semo ngerele Benavira Katikiro awa Radio Uganda ne TV ya Uganda bansabu genda yumba vuri lebichiri ingyaka lukora ingenda yu katiku wenabibu ulira wenabibu ulira abantu yari biwanfu dela yari kutula mwenye nundi yeviri katiku yaso kalibicha mwanyi aba nwe ugandji vina dako yari wakusata urujia lakusata urujia tuwa linda tebyajia. Kakati omwami ni omwami yampa interview wa mitanga Geoffrey Senoga. Na hiyo yaliwa fumbe. Simanyo wakia yu. Simanyo wakia yu. Simanyo wakia yu. Kakati ni ukubila Geoffrey Senoga. Kwa kabinetu wa angiwa nunga mwanganti. Hati hivi nunga tubili nza kitubila wa. Kakati wenda mungu vila nga nga mwanganti. Sebo wabi nsa vini wanganti. Wabituwale mwena alimu sekretari yeke. Kwa maru kubiji lati. Ukubia kene. Ukubia kenenya. Jukila mwami katega ya msele yeke. Uye yali akulira. Sekretari yeke. Ni mkubile simu. Ni mwanganti. Uchiti. Wachichi. Musanze mubuze butubujemu baga nti ate muri buze bubona era bijja kubera kumpewo konze dinti abade yo bana masalo era tibatu buli adiru binabira kumpewo ruba nyoba bitekako era stili abantu ngatibatize eki tibate gidde abamne babiulira bana tibabiulira kanyane kitunyiza mu ne tuwe kutula wana munaka ntuga ni efe tusobola kwenda na wole zaku teka mu kutugwa netweyogerera ngatwali ngatwegera ko kakati yao zo cha radio wechivao nesa msaje kapaka ya imabiga ya atingambieko kati ni mtu walida naka ni munga mkamani bande njaka tula vika tutuse time weteka o radio ya radio kubanga mchiri tu waliwo sanyo waliwo ni kapito naza ya wana njini tukamu nilefe tusumulu kuteka wejo wana CBS walwa gendo kufuka ya yokusa toga yokuna mwizali gendo kufuka yokusa kakati ngatu genanga tusabaku mlongo tukwe njindi kwe kololo nga batu kiliza ngatu genda tufuna abantu wafaba gendo kutukolele vyo ngatu genda nga baje bapima ba engineer nga bapima vyo ntu genda nga bagenda kukola vyo ma tuwa tuchari mproses yukole vyo mevyo wavireta eno ni studios tuziteka teka wana ya waka tutema tikumulongo tikulite mungja kubera ko omuwavu hey. Kubanga gulikyo security vyo kweri tuga ninga kuri kuredi ndali ziri private cyaa kuri ko byokweri ndati mujya kubera ko ntuzuzumba no nyo utaru ari rwa bagala mudde ku kumumpi asiro ndi bali bagala today even ku mumpi kwali kumana kuzuzumba nyo zijo kira mbisere ibyo mwezi wonye rakitule yo tugumura nyene umwami oyo umwami mugenje umanyi ngende kuita ubuganda bonna wali nyo kabaka njagala butegeze president yaganya radio atumye na twinzo tokole kimbe fana rusto nemuga ndi anti sina chinyiza kula kuba nalangirira bya muri kikola Uganda tugenda kuteka uri na ka radio nali pise abantu ba fa bali prominent ne baga banange mu jimu tuyambe tuteka uri radio bamba banji bajja ne ata bagira bali batono abatono bigali ya ngaba nundi shiba jule mtaya manjinia chibuka ba Mwanika ya kavuma, mjase mguwa una ba Mwanaba na nabwe mati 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 Mwanaba na nabwe mati
tutesetesa kugira ki kugula byoma kati ate bali baga ntemujja genda kunaka kati batugana omulongo oti guli nga bannanga abamu ba Dr. Kafeera ako nga baga ndi twedime ne mbaga nno kwedima tujja kukola naye tubirewo ate ne plan B ne mbaga nkikuba tukola nti tukirize kubanga eventually etyanga Tugana mujja genda ku mulongo oti gwenda pole etyanga pole etyanga mujja genda ku munaka ni gwenda guru kati nga bano baga nti omunaka ni gwenda guru tigwenza kukavalinga Buganda yonna jukira bali bannaffe kye baagala tuleme kukavalinga Buganda yonna kati ate kye twagala tubawenga ensonga nti tugujja kukavalinga Buganda yonna ne mbaga nno tetujja kugawa nsonga eyo kubanga bakyali kye baagala kaakati nga mbaga nti tugende kuli okwo kwe tujja okupulaninga okukola ebyaffe nyama ntono kati nga tugenda ku nyama ntono radio yaffe etandika radio we yatandika olwo tusazesaza amagezi tuguddewo ne booster e Masaka yongeddeyo amaanyi eri esindisa eri olwo nga tukomani ku boda ya Tanzania kaakati ne tugana no tulina ogula omulongooti naye bwe tunaguleetanga CBS tebajja kuyingira wano kati nga tuddira nga mbawa tusimbi ne gundi nti mukole kampuni muleete omulongooti kyokka ebiwandiika ebyo mubiteeke mumanyagazi mubyasayini katikkiro nze mbisibire musefu kati omulongooti nga gujja nga guyitawo bulungi bagupanzepanze baguyimiriza ku ttaka lyaffe wali egindi kaakati gwali gunaatera okutandika awo nga tulangirira kabaka agenda kuggulawo omulongooti gwa CBS nga tukyalina kya gukola bano ne babuuza gugwayiseewo ogwo ate ng'obuuzaani kaakati nga nabo tebaagala kwewaayo nti baali tebasobola kukkiriza kubanga okukola statement efaanana bwete ate oba weetayisa mu bantu bakulowoozaako bulala bakulowoozaamu bulala gwegwebuziga so nga tutambula bwe tutyo kati nga tuteekawo ekyo nga tuteeka oluvannyuma nga tuteekawo ne certificates ez'abantu kubanga buganda tetukkirizibwa kusoloza musolo naye ng'abantu baagala okuwaayo eri Ssaabasajja Kabaka mugeremubenda ne tuteekawo ekya certificate ng'omuntu buli muntu asobola okuleeta sente z'asobola buli mwaka ne tuteekawo Kabaka's Education Fund okuweerera abaana ba Buganda ekyo nakyo ne tukikuŋŋaana abantu era ne bakuŋŋaanya sente ezimu nga ziva mu certificates endala nga bazireeta ku tereva Kabaka Education Fund ne Kabaka Foundation byawukana byawukana okay Kabaka Foundation ekyo project ya Kabaka ey'okuyamba abantu mu ngeri ez'enjawulo era kati ng'ebukalanga eyo ng'amalwaliro gaagali eyo nabiki ebyo nga projekiti ya Ssaabasajja butereevu naye eri Kabaka Education Fund nga ya bwakabaka bwa Buganda oba ofunyemu enjawulo kakati eyo ng'eweerera abaana era ne tutuuka okuweerawo ekitiibwa John Muyingo oyo yakola omulimu munene nnyo okusobola okugitambuza obulungi neba nga etangaavu bulungi ekuŋŋaanya bulungi sente ate nezikozesa bulungi abaana baffe bangi ne baweererwa mu masomero ula nituuka ku mitwalo esatu simanyi kati bwe tuyimiridde kwegamba nekisabayizi abaganyolawansi okutuukira ddala ku yunivasity era ng'ekyo buganda gavumenti ya wakati teyinza kitegeera sente tuzijjawo eziweerera abaana abo naye nga amasomero mangi gatuwadde scholarships pozi nga ndikubuuliddeko ne twali twakatandikawo bukadefu bampita mu state house mbulu bukadefu egende efuna amaanyi mangi nnyo abavubuka bagiyingidde bakozi bikina nga bagamba nti kirabika kitongole kya byabuyeekera naye bampitalinga nti okay kasita bampise president ne munyonyola bulungi nnyo oluvannyuma nakimanya nti si kitongole kya byabuyeekera nekisobola okugenda mu maaso nebyenkulaakulana ebiyo kabaka nalonda n'ababaka baffe ebweru eyo ababaka be abali ebweru kati abo nabo netusobola okukolagana nabo ate okwongera amaanyi era mu bwakabaka bwa Buganda netuteekawo n'ebitongoletongole ebirala bingi okusobola okuyimiriza biriwo ebikyayimiridde olwaleero bukadefu weeri yalina amaanyi mangi nnyo simanyi bulungi nnyo maanyi gayina kati CBS ekyagenda bulungi nnyo Njuba Times yagana Njuba Times otyo tetujja kumala budde kubudde tulina kutoleresa mati information nanyingi oyo wekitiibwa Ssemwogerere ng'ayogera butya bwe baatawanamu okuteeka Mengo okugituusa weeri nga tebali ku mukono gwa Museveni wabula balwana ne Museveni kikubaganyemu olwaleero ku kiriwo ojja funa ekiddibwa mbulungi nnyo
era gamba simanyi wasanya akoze salonga mulenge jyako zikicha akoze buli kimu ya kisaunga kisettinge ali mukono nakobba bubbi nakusanya awo.